Ffe tukooye diversion zammwe. Kati Nup yakoze ki gye mwagala okumenyera ekizimbe? Nup yebagaanye okuzimba ekyammwe? Ku myaka gye emyaka gye tumaze mu buyinza aba nrm tetusobola kuzimba kitebe kyaffe? Bali baakamala emyaka mitono nnyo naye balina headquarters buli mu region oba balina ebitebe buli mu region. Ffe ogwaffe gwaki? Eh? Ogwaffe gwaki? Wetuba nga amazima gali nti tu nrm twagala erwewo mu buyinza oba erwewo eh? Nga tosobola na kuzimba kitebe kya nrm kweri. Shit. Naye muve bali bwe baba nga batusinga obusobozi tubaveeko. Kaliisoliiso wa gavumenti asooka anoonyeze ku ssente z'ekyankwanzi, accountability ey'esente za kyankwazi agizitutulage zaakoze ki ye emyaka emyaka kumpi 45 oba 40 gye tumaze mu buyinza nga tupangisa ekizimbe eky'ekyaddondo eh? Atulage accountability ezo then adde ku kya NUP. Hmm? Muve mu kutuwudiisa. Era alina ffe temulowooza nti tetutegeera, timulowooza nti tutegeera. Amazima gali nti eh, ekizimbe kya NUP kyabakoze eki kyemuliiko bambo kodi kaliisoliiso kodi ekizimbe tukibaire mu ipod kozesa ekibadde mu ipod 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 eyawa eyawa yegikolera sente yebaganya okuzimba ekyammwe ekyaddondo okuzimba ne musigala nga muli mu kupangisa. Hmm? Tubaddewo emyaka gyonna tuli mu kupangisa, twewuunya. Nze nali manyi nakyaffe, ngenda okuwulira nti kyakupangisa. Hmm? Amazima woba nga oyagaliza ensi yo n'ekibiina kyo, saawa eno singa tulina ebitebe muli mu region. Hmm? Naye tetulina wadde akagundi, tetulina wadde ako bwofiisi bwonna bwakupangisa bupangisa, batugoba n'otugoba ng'ogamba oyagala gundi, oyagala eh, gundi ekibiina kyo oba oyagala kirwewo mu gundi mu buyinza. Eh? NRM ekyokujjukirwa azin kiki kyetusobola okwiddukira nti NRM ekoze kino? Eh? Singa ife wano mu Busoga tulina buli buli gundi, tulina ebitebe buli kise buli wantu, aye ofisi dona dakupangisa batubinga n'otubinga ng'oba naawo mbukoodi ene mbu kiki. Bala abasaadha bwe baba besobola mubaleke. Eh? Teri mu ipod kalisoliisa ajja anonereze ku sente debonoona edomi w'omusolo memale nga taditulagangako. Kulule twa banankani ba, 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 ba sipiika abaliku babagulira benzi da 2.5 biliyoni buli muntu, 2.5 biliyoni buli muntu. Yakolawo ki? 2 biliyoni muntu mulala ati yavuga emotoka, bamuvugira mu motoka ya 2.5 biliyoni, eh? Bombi yakolawo ki? Amulowooza mutututegeera, eh? Ebyo byona byona nga tabyogerako. Maana onereza ku kyanupu, ekizimbe kyanupu mukireke, kyabakoze eki tikiri ku pulaani. Eh, kadi kiza ku accountability oiwe gayi oli ate kankobere imwe abasaadde imwe abanda okwonoona eriina lya gavumenti muveeyo. Iwe ga oyo wayogeire wano kadi tugenda kukimenya, tugenda kukimenya oba buli fiitina muditoolawa. Hmm? Era embaire awo nalingira nakandi omusaadde kano kalimu amagezi. Ebyo byona wabyogera n'abaana abato nga bali kubona ku mikutu nti oli kwogeraku ekyo ekyekisiru kityo. Buli kiseera mwenda kwonoona liina lya Pulezidenti Museveni na gavumenti. Eh, kulowooza mulikola ino kubanga muli ba dependent ali muli kwenda bababonere ku mikutu, muli kwenda bababone ti muli kwogera babawe babawe. Imwe aba ba dependent, imwe abali ku mikutu, nimwe omutusibyeku embeera embi, nimwe omulemesiza ni pulezidenti waife okubona emberi yaja, nimwe omulemesiza system okutegeera yaweja because buli kiseera muleetawo bi diversion, mwawaana n'ebifu, mwawaana ebifu, mwawaana ebifu bino kodi bi Calvin Kayanja, kodi byani bi Mirundi, kodi bi Fulufiga, mwena mwena mwagaana ebifu buli kiseera. Ni bwe banaaba nga banaakola ekirungi imwe muwaana ebifu. Mutusinie oba bifaali. Eh? Gano omuntu eyali asobola okurizoninga eyalimu amagezi yali Isma nga tiyekubira nga buli ayogera ku kire yayogera eno ayogera eno yayogera eno buli kyabona ekibi akyogerako mwamupa mwa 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 titwidi oba yafu atya eh? Abasaadha imwe mwenda kukola kye eiwanga lyaife mulowooza eiwanga eiwanga lirikomaku imwe mwenka eiwanga lino inene okusinga fena fena Uganda nene osinga buli muntu. Lwaki mwe mulowooza muti nife fenka, mwife fenka abasooseewo? Lwaki timutegeera? Aye buli kiseera hey, kuba muli kwenda pulezidenti ababona abeeta abawe kyabawa. Imwe obusaadha omutenda akola muje mukole, muje mukole, muje mulime. Eh? Kino kyali kyakalira kodi kika Ruvini Kayanja kyali kyakalira eh bameni abantu bameni enumba ya mama abantu bange mu ntobazi buti saawa ena kiri kiri awo kiri kwogera gasiya oba ebisaada mwabaaki muli awo mulowooza mbu kiki kiki bano ba Kenzo bano ba Bebe Cool obwongo buli oti bwabaana omyaka olina myaka oti ojja oli mu myaka ojja mu myaka oti myaka bebekulu ojja mu myaka nkaaga na kintu aye obwongo buli oti bwa mwana wa, wa, wa piitu iwe kenzo hmm? Katonda akuyambye wavaayo aye mu kifo ky'okutegeera wa wooja oli awo kusiruwala kusiruwala kuba bwawo kwogera bitaide eh? Wena wegeza kuba afire embwa oidi kwemba kuba oli kwenda Uganda bakubone muve ku bananze mbewuune imwe abasaadha Katonda oba ya eh, mwaba bwawo olugero lwaba nupu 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 olugero lwaba Bobi Wine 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 eh? Bobi Wine singa tiyaliwo hmm? Aye omuntu azira mundu yabasuza nga mukukunaire mutyo. Hiye. Nga zeena mba ku imwe. Ndasigala tineyogerera bituufu. Nze mana abawagira Namuganza mwena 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 mbakoona kuwonawona we muli ku bwa sipiika. Nze kasita mumpeera Namuganza Persis. Obwa sipiika nzira nimwe buzibu mumuwe oyo Anita Among nasinze kutufutyanga parliament ni batayebwa be baziza kye baidi bali mu opposition banala kulya kwerya mu nkwe eh, bano ba mawu totegera yaga aja ali bugaawo. Mutyo mube bulungi.